Obujjanjabi obulwadde bwe bumu bwe nnali nzijanjaba luli kibumba kye kyakosebwa n'amawuggwe ne gakula kusinga okussa kizibu kyange kyava ku butwa obwampeebwa. Omwenna mwenna mukimanyi bulungi nti wafuna obutwa ojjanjaba mu katini obanga. Muganda wange, embeera y'amasajja mukulu amanyikiddwa nga Sammy owa The Mighty Family, abangi gwe mumanyi comedian oyo nga kati yagenda maaso n'okwera ng'ava mu ggwanga lya Uganda n'agenda emitala w'amayanja mu ggwanga lya bannaffe America, embeera ye si nnungi yadde akamu n'akeddagala. Olunaku olwaleero waliwo akatambi akagenda maaso n'okubeera nga katambulako eyatadde ng'ali mu mbeera mbi nnyo nnyini ddala era ng'agamba yagenda maaso n'okubeera nga aweebwa obutwa. Jjukira nti ono mu campaign eyali egenda maaso n'okubeera ng'egenda maaso eyakalulu ka 2021 y'omu ku abo abagenda maaso n'okubeera nga bakwatibwa ne basibwa. Kati n'agamba bwe yali mu kkomera eyo baamuwa obutwa era bwe bugenda maaso n'okubeera nga obaoliawo bumukola obubi okumutuusa kussa eryo. We twogerera ne bwe bagamba nti afudde towakana. Ono nno muntu wa Kyagulanyi nnyo nfiira bulago. Nkusaba nti bye nkuleetedde ate mu katambi ke nnina wano bitiisa. Naye nkusaba ebyama bino ogende maaso n'okubeera ng'obiraba n'owekkaanya nga bw'eri enkola yaffe. Vidiyo eno sooka ogimpereka like, wamma etambulire ddala etuke ku eyandyagadde ogenda maaso n'okubeera ng'agiraba kw'oteeka nno n'okugiwulira. Eya subscribing edda nkwebaza bwebaza, nawe atanna subscribing nkusaba wamma subscribing ate tutambuze ensonga. Yagala olanga naffe tukubireko ku simu eryawo ku screen esembi ataano mu musanvu ate tujagenda maaso n'okubeera nga business tuzikwasaganya maridadi sana. Kakati nkusaba nkuwe video eno olabe ensonga nga bwe zeekusese. Nina video ya Joylanda naye ayina ensonga ze kw'oteeka mama Fina alidde ennumba. Nsonga ki mbikuleetedde gwe just kalira olabe video. Kankwe video eno ya mwana mulenzi Sammy. Olaba video eno n'olowooza nti nkadde. Naddala gwe angoberere yali alabyeko ebifaananyi by'ebimu video z'ezimu eddwaliro ly'erimu. Ngikoze ssaawa 3 dakiika 27 olunaku lwakutaano lwa Jjuma tuli mwezi gwa Ramadhani mwezi gwa 3 naku z'omwezi 29 omwaka 2024 kitegeeza ya leero. Ndi mu ddwaliro ly'erimu nzijanjaba obulwadde bwe bumu bwe nnali nzijanjaba luli kibumba kye kyakosebwa n'amawuggwe ne gakula kusinga okussa kizibu kyange kyava ku butwa obwampeebwa. Omwenna mwenna mukimanyi bulungi nti wafuna obutwa ojjanjaba mu katini obanga afunye kansa mwaka mwezi Sammy owa The Mighty Family kugambye embeera gy'alimu bw'omutunuulira okaba n'amaziga. Ekituufu yeetaaga ssaala zammwe mmwe mweka abayinza okugenda maaso n'okubeera ng'obaoliawo mumusabira naye mu butuufu embeera mwali tegenda maaso n'okubeera nga ewoomya nakabululu yadde akamu n'akeddagala. Kakati nno mwana muwala Joylanda nkugambye avuddeyo n'alumba Sandra Lyani. Jjukira ono Sandra yakola olugambo wali eri kusanyuka TV kwoteka NBS. Kakati navudde n'amulumba n'amugamba nti omwakaana kawala gwe osusa ogenda maaso n'okubeera nga oyisaamu abantu wamaaso nga kwoteka n'obutampa kitiibwa yadde akamu n'akeddagala. Ziine emboozi mbikuleetedde olabe ku bukaawo bwa Sandra Lyani. Nagambye nti ate nina emboozi ya mama Fina. Wandigenzi maaso n'okubeera nga toswa biki byagenzi maaso n'okubeera nga yogera. Kankuwe Sandra Lyani owulire engeri gye bamuyisizzaamu ko eggaali. Naye obukazi obumubuzaala wa mwana sibuka ngamba mbulina chipuluku naye nga okatunuulira blood niye kenyini ye example ya chipuluku. Like I was like, what is this? Ngakalekana Joina tayani amanyi wanyi wa sex kina ne Joina naye simamanyi. I'm like, kanvuma sijja byogera namanyi ba 5 kila ngo 6 ani ayogera ani oyo oba bamuyitse maino linnya lye naye ndowooza lwakyo kenalabye ku TikTok walo
Niwa kogela TV. Yana sala kogela TV. Sala TV. Yes, yes, yes. Yes, yes, Elinye elio. Na TV tetujina kubuze. TV tetujina kubuze. Aa. Kakazi wa wakaitani. Wafi ye Jenny. Sima inange na wala posti za TikTok. Ewe inyani. Alien guya ya galu kuwa kubu. Jenny ya kubuze kubaba TV. Bamu gobye. Aye. Malaika ye gobye. Osobo loko gila ku 6 kila no sigala. Hey. Bako la. Uri samba samba. Wacha wacha. Hey. Kati wali ya gala mukuba. Zesi kuwa bantu. Na ye just... Na nyiga kale ngomu. Testera nyiga neka yogera mu bubinga. Halo na muntu akuvuma kale ngana ye. Wakabi. Joy Landa agamba Sandra Liantari wathe kumovuma taina moral authority. He muvuma koz necha mugamba tachifanana. Erewe kakati ya te mama Fina avudeyo na yambalida family ya msajamu kuna maikidwanga Rashid, Saddam Rashid Lukwago. Abavudeyo ni bategeza ntinobamu jeko erinyali ya family na gambe vyo tevidina makuru ya dakamu na keda galavani genzi maso. No kuweda ngawesa nyua Rashid kati team Rashid Saddam ya mama Fina. Ne abantu ababaloga tebabeera babbali, tabeera wali. Muganda omwe nyini gomuzali wa mama omutaato omu, aloga abaana bo. Najje wona abeeranga omuwera n'omuwera n'omusomesa n'omuteekamu akasente n'omuteekamu likimu. Najje n'akusiranyiza abaana, abaana ne babulwa emirimu, abaana ne bafuna autism, abaana ne bazolowala, abaana ne banywa enjaga, abaana ne beekyanga. Kitaawo mwenyini gwazaali bwana yakuzaala, naga tata yeyanza tumuzimbira n'enju akulama. Okitegeera abaganda be waleeta n'ogamba nti kambaleete waka mbakuumire waka basome naffe tuveeyo kati ng'abaana abali e Saudi abali e Dubai abali wa n'abali ebweru America asobola okupanga pepa wakanaga abaana bannyabo kambajjeyo kambaleete n'obatuusa ne bakufuukira ezzike bannange ne bakufuukira ezzike n'agamba America ngenda gikulemye Canada ngenda gikulemye nenga tobulesi yajja yakusangawo n'omu receiving ku airport n'omu suza bilu zino zisasula buli kimu n'okisasula naye kati essaawa zino yesimbye mufumbo yesimbye ku mulimu gwo yakwatagana n'abe Uganda n'aweleza sente ne bakuloga ne bakusirana ne bagoba ku mulimu yakwatagana n'abe Uganda ne bakuloga ne bakubuza okuzaala ne bagamba okolere family nze nakunyumiza ku mukyale ya yajja yaina abaana basatu omulenzi omu abawala babiri omwana agenda mu America bambi yamuteeka mu sente omumama yateeka omwana sente n'agenda mu America bwe yagenda mu America omwana n'akola n'agamba sijja kusooka kola kiracyo nina kya kuzaala kansooka enzimbire maama n'azimba omwana omulenzi bali wano n'azimba makaa n'abagwira ettaka ly'okulimiramu n'abakolera buli kimuno omwana n'amufunira omulimu ku majestic n'abakolera amaduuka n'abakolera buli kimu kati n'akubira maama olwo ng'afunye omusajja awaiseyo emyaka nga esatu nga maama omwana nga abuze n'amugamba lwaki n'amuga omwana nga muyinza omwana abuze nti aa ojja kuzaala waita ebbanga ng'amugamba nti waliwo omusawo gubandagiridde ngendeyo ndabe lwaki tozaala ng'agendeyo ng'amugamba nti omusawo omuganda yanga oli bulungi ng'omukazi atandika kunoonya mwana ng'omuwala anoonya mwana ngayingira emyaka 3 mu 5 emyaka 4 mu 5 kati nga bamugamba omanyiki oba okola nti gende wa mama Fina eyamulagirira yafuna omwana wange kati naye namulagirira nti gende wa mama Fina nze yampa omwana basinkana ku kyaki nga amutuma nga gamama jukira ye musawo gwe wesiga I mean ye muntu ogwe wesiga nti gwe mbani n'ekizibu gwe ntume wa mama Fina omukazi nga asituka ngajja omwana antumye oba wayogeddeko naye yagambe yagala kulaba ku video call nga tumukubira nga mulaba ga mama nkutumidde mama wange oyo omwana abuze kati emyaka kumpi 19 siina mwana sebunya n'abanda bugenda okubira omukazi nga mama mwenyini yasiba omuwala obutazaala mwana yenna ye abakolerera empaka ne okukiyitamu okugamba omukazi ono nti maama we ye yakusiba kwa baali bati era bwe yafuna obuto nze kinamuganamuganga ngenda kukolako naye nga maama wo takiriimu era yamala kuzaala ne mugamba maama we yali akirimu
nakaliko kuza obutambi flash emabega nti maama oyo wamma teyanjagala ko mama nga ne bwomugwire olugoye ati si alugaba mama ne bwomugwire suwani tiagiireko maama agigaba maama ne bwolimuwa ekintu ekifaanana kiti omuweza senta akontola maama ne bwolimuwa kuganga tamwagalanga ku basebo ne banyabo tulina abantu mu famire nga tebatwagalanga ko tulina emikwano gye twesibyeko nga tekitwagalanga ko tulina abasajja be tulina mu maka nga tebatwagalanga ko tulina abakyala be tukoledde ebirungi omukyala n'omusomesa n'afuna ziddiguli n'afuna kinaafuka minisita n'akufuula kasasiro nayagala akukomya akuteeke ku ttaka wali obonaabonera awo yasigale nga bamukubira bugombe abantu abatuwalana si bantu babbali bamunju raundi weetoole ku bizibu by'olina ani akuliraanye ani mukyamu ani mutuufu so bino bitulabye mu famire ya lukwago nti famire ya lukwago yaweebuuse nooti kuweebuuka tejja kuweebuuka ebyo nno nabyo bwe bityo bwe biri anyway mwebalegera masito okubeera nga mutugoberera wane eno ku Beyond the Newsroom atakumira mpeera agere masito n'okubeera nga oboolyawo abankuumira abampeera omukisa mbaagaliza amazuukira amalungi.